Zigenda kuwela sabiti satu vucha chitonge chine machi tani kukumenya mayumba gaba ntu abeseza mpulutoba ziro mulubiji. Enyumba zimenye duwa zibade mbitu nibia nansa na mwadisu kutie wachiso. Kati olwaleero akulya kitongole kinema atangaziza ku butya ekikwekweto kino bwe kitambudde ng'atubulidde n'omuwendo gw'ennyumba ezamenyebbwa. Abantu 214 be baakagibwayo nga 11 bakyaliyo ng'era bonna baweebwa ebiwandiiko ng'okutwalira wamu amaka 315 ge galina okugibwayo kubanga geegaweebwa ebiwandiiko era ne bagamapinga. Balirega akankwasa akule kitonge kinema ayogede ku bantu abenja ulabaze ne bavayo ne balumiza nti bayina ebyapa mu lutobaziro mu lubiji. Balirega agamba nti bonna balumiza nti bayina obwannanyini ku ttaka lino bakikola mu bukya. Abantu abasinga besenza mu lubiji mu 2011 ne beyongera 2015 ne bajja bangi nnyo mu 2012 nga bwembaraze mapu bweziraga. Mapu zituraga, satellite images zituraga, muzirabye, ebifananye mubirabye, ngabika kasa, mwaka ki, abantu webali, erabo diwe beyongera, obukakafu buno tubulina, eraba abagamba nti bo, barudde mu Lubiji myaka 4, barudde mu Lubiji myaka 6, abo benonyeza byabwe, era tubasaba bo baba balina obukakafu obwo, babulete erife tubutunulemu. Onayogere no kukusenda abantu abalala ati nibalekawo business ezimu. Ntine materi na chekubira chona. Neme kwa samateka koyo yena abazizo musango. Esindro lya mafuta na makolerago agalekeddwayo gawebwa orukusa mu bisere ebyemabega. Okugeza esindro lya mafuta lili nebiwandiko ebya 2017 tetuyinza kubajja wate kubanga autuba tufiriza omuwo musore sente ndara kubanga bajja kutwara government mu koti government ebaliyirire. Wabula tushegedde nti ekikwekweto kino kya kugenda mu bitundu ebirala okuli munyonyo era labudde abeseza mu bitundu bino okuvaayo bunnambiro mu mirembe bobe jemu mu lutobazi boka na boka nga tewali okusika muguwa twagala. Mu ngeri y'emu Lord Mayor wa Kampala asobodde okusinkana akulya ekitongole kinema era bano baliko ebakkaanyizzaako okuli okuteekawo akakiiko akattaanya ensonga ezigenda mu maaso ez'okumenya abasenze mu lutobazi. Wabula olukiiko luno lubadde lugenda mu maaso nga poliisi eyiye basajja baayo ebweru wa ofiisi za NEMA singa wabeerawo akajagalalo konna. Akakiiko ako kabenga kateekeddwawo ke kagenda okukola ku nteekateeka ez'okulaba buli kimu nti tu-coordinating activities mu ngeri ennungamu eri mateeka ey'okulaba ng'abantu baffe tebamenyebwa bintu byabwe. Era mu kyonga ebikkaanyiziddwako nti akakiiko ako nga kakola emirimu gyako kajja kukwatagana ne ba local leaders kateeketeeke enkiiko wansi ku magombolola nga tukwatagana ne ba mmeeya n'abeero si wansi NEMA ejje. Ekitongole kinema kisabiddwa okuyimiriza okumenya amayumba mu bitundu nga kinawataka bwayise kuba abantu amu okuva eno balumiriza nti baliko ssente zibabanja gavumenti. N'awalala mu areas ez'ekawaala nga KIDIP bwayise kawaala bwayise KIDIP ng'erinamu projekiti ey'omwala gwa Lubiji mulimu abasasulwa mulimu n'abataasasulwa kakati n'abataasasulwa ng'ate bagala bamenyera amayumba gaabwe n'ekyo nakyo tukanyiza kiyimirizibwe mbagirawo. Kati ekirindiddwa kwe kulaba oba NEMA enaagenda mu maaso n'okumenya abantu b'omu bwayise abateereddwako obulambi ku nnyumba zaabwe ng'akabonero nti zaakumenyebwa. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.